tukoze kikulu nyo okutumbula Sauti TV era twagala okwebaza bulungi nyo tukola empisa ekintu kyonna kitaina mpisa discipline tekitambula ate era tekigenda maaso twagala okugamba nti wakati mu kubanga okozesa ekidduka kyo ku luguudo kitegeere manya kye kibaddewo senga tomanya kidduka kyo nekyekalakata n'owulira ekisiiya n'owulira ekipipira n'owulira ebanga emmotoka efuumula omukka mungi nnyo ne gubuna oluguudo lwonna abantu ate ne baba blinded ekyo kikulu nnyo olunaku lweggulo twakugambye nti tujja kubanga tukululaga mu kiseera kino kyennyini nti ffe kantrevi kye tunaabanga tukwagala omanye ku kidduka kyo tukikola physically ku mmotoka zaffe tusumuludde ekidduka kino wakati w'okkebera biri ebirala nga tulaba nti anti kijja tufiirako akabenje kabenje ki ogenda n'owulira ekidduka nga kitandise okupipira ogenda n'owulira ekidduka nga tekitambula era nga kyekwata n'olwekyo tumanya ne tumanya nti aa kati kyagadde okuba okusumululwa injini yonna butereevu tukebere ebintu ebyo ebyomunda naye munnayuganda wano okugamba nti asumulule emmotoka emala kuba injini n'egweri so wakati awo mukuba injini ne mu ngeri y'okugivuga kitegeere nnyo nti ayinza okuba ayina baalwisa eyinza okuvaako obuzibu ng'erina kyekoze ate era neebanga efuuka ey'omutawaana oba ey'obulabe eri abalala abakozesa oluguudo emmotoka eyinza okupipira wakati n'ezikira omulundi gumu ate n'otandika oluusi tomanyi kulabula balala na hazard indicators oba double indicators ate oli naava emabiga n'akutomera alowooza ogenze so nga togenze naye mu biseera ebigere manya nti otegeera ekidduka kyo mu kutegeera ekidduka kyo twagamba kozesa sensi zonna mukaaga olyoke owulire kyekiwunya omuliro oba amazzi gava mu radiata lwaki ekwata kino nga ndaba ate ebadde etambula etandise okwenyeenya mu feeling owulira ng'emmotoka ebipira ng'enywa amafuta mangi kakati n'amafuta g'ennaku zino gabuseere ate era si mangi tegalabika naye okuwonya ebyo byonna osobera ddala buterevu nnyo mu kiseera n'osumulula ekidduka kyo n'okebera byonna byonna ebiri mu injini kati nga wano bwe tukulaga nti kati tusumuludde emmotoka eno tulaba ne tukebera kaakati twagala tugize bujja emmotoka ye ejja kuleetera ekutuuke okunywa amafuta otuke okubanga tekyadduka ku misinde gy'ogisuubira otuke okubanga egenda epipira efuuwa mu kkubo mwonna mwonna kaakati n'olwekyo gw'okebera mipiira okebera mazzi okebera ndabirwamu okebera bintu byonna naye osobera ddala okulaba makanika wo n'akubulira ki ekifa ku kidduka kyo n'osumulula n'osobola okuba nga olina by'olipuresinga munda okulabira ddala nga emmotoka yo eba perfectly ku kkubo mechanically fit okuba nga etambulira ku luguudo.